Haa. Obo okwogere nnyo kwe kuwagira people power. Waliwo n'abalina Bobi Wine ku lusegere naye nga banoonya kubega Bobi Wine. Naye lwakuba nti omusajja gwe babega Bobi Wine, musajja wa magezi, musajja mufuzi, yalondebwa Katonda. Obufuzi bulondebwani Katonda. Teri amanyi Bobi Wine gye yava okutuuka w'omulaba w'omutuusizza. Omulungi andaba nkwaniriza olunaku lwa leero n'emukwebaza gyonna gy'otuusaako engala. Omuweereza wa Damba Eric Gegange, olunaku lwa leero tuli wanene nansana ng'era tuzze okusisinkana omwami omuyimbi omusumba Mamuli Katumba. Omwami ono abamu ku mmwe mubadde mwebuuza yaddawa, ne leero tumufunye. N'ensonga esinza otuleetewo y'ensonga y'okuba nti yatandiseewo ekibiina. Ekibiina kyagamba nno kiri wansi wa People Power ng'era kyakugatta abayimbi. Abayimbi abo abayimba ku mbeera eri mu ggwanga kati, ebintu ebinyigiriza abantu. Abayimbi abo abeesowoddeyo ne babyogerako. Mamuli Katumba kye kibiina kye yatandiseewo. Mwe bagenda okuba nga beegattira, munegatte kunnyaniriza omwami ono ate n'oluvannyuma tugende mu maaso. Obulamu bulungi sewo? Obulamu bulungi. Mwe twasemba okumanya wali mulwadde, kati ogenze otereeratereramu? Ngenze ntereera mu kisa kya Mukama, kuba Mukama yasinga mu byonna bwe tusinga okwekwasa era yambeezezaawo n'abantu okulaba nga bakyasobola okundabako nammwe ne mujjanga ne munsanga nga nkyali mulamu. Ekyo tukyebaliza Katonda. Amin. Sebo, omulabi wange yandiyagadde okumanya ku mannya go sewo? Amanya n'eddoboozi, nze Mamuli Katumba. Kati mpitibwa omusumba Mamuli Katumba kuba nalokoka. Mukuru Mamuli Katumba, otugambe kati wafuuka musumba walokoka. Naye ebyokulokoka sabitegeera nnyo bulungi, mbadde nsaba ate otubuulire. Mamuli Katumba yalokoka ddi? Mamuli Katumba kati kitutte emyaka esatu n'ekitundu nga ndi mulokole, kubanga obulamu bwange nabukwasa Mukama Katonda. Kubanga Mukama abangi ngera bogambi abamu bamanyi Mamuli Katumba yafa era abantu baludde okundaba, naye nga bwe nasalawo ne ngamba nti Mukama Katonda yasinga byonna. Ebingi tubikola ne tubeera mu nsi nga tweyagala, ne tubeera ne ssente, abalala ne baagala abakyala, abalala ne bakola ki, abalala ne bazimba mayumba. Ne bwe tuba tuva mu nsi muno tewali kintu kye tugenda nakyo. Kale neŋŋamba nti obulamu bwange bwonna Mukama Katonda okubuuza engulu tegabadde magezi gange, tebabadde bantu, wabula abadde Mukama Katonda oyo ali waggulu. Essaawa eno ninga omu ku bayimbi ndowooza abayingidde ebyo, mwe mugenda kusooka okukifuna, nayingidde ebyobufuzi. Ebyobufuzi mbiyingidde ndya, nze saasoma naye eddoboozi lyange lisobola okubuulira omuntu eyasoma nti kino kye njagala, kino sikola ki, sikyagala. Ku ssaawa eno mu Uganda embeera gye tulimu ya bulyake, bukenuzi, obuli bw'enguzi, obutayagaliza, buli kimu kyonna byebiri mu Uganda. Ne nsalawo ne ŋŋamba this is a time wake up people. Okiwuliriza, kye kibiina kyendeeta kati. Mu mbeera gye tulimu abantu beebase emyaka 40. Bantu mwebase, naye lwaki temuzuukuka nti muzuukuke? Naye izo oluyimba balitaka ssenyanku, ssaawa yonna ŋŋenda kuluta era ŋŋenda kutunula mu zikamera z'abantu mbabuulire kikyenkola kikyenjagala. Muli mutu wadde mba okuwagira ekintu kyonna kyokola ki kyoyagala. Ku ssaawa eno nina abayimbi abawerera ddala 12, ng'abayimbi abo bo bagenda kuyimba nnyimba eziri ku mbeera ewakanya embeera eri mu Uganda. Embeera eri mu Uganda efaanana etya? Kubanga ne bannaffe balina abayimbi bali saidi eri era babawa ne ssente kugamba nabo bali eri, naye naffe saidi yaffe eno tulina okubeera n'abayimbi. Ate abayimbi sijja kusooka kubalaga mu kamera, kubanga n'ennyimba twazikoze tuzirina ennyimba nnyingi nnyo, kubanga bwe tunaabalaga abayimbi baffe mujja kubagula, bajja kubagula. Kati n'ensalawo tukyamera conference tugenda gituuza ssaawa yonna, mugenda kugiraba era tugenda kubayita, naye nga tugenda okutongoza ekibiina ekyo nakituumye this is a time wake up people.
kini guno mulembe gwa kuzuku kasigwa kwebaka muve mu kwebaka ate muve mu kulimbwa limbwa oliba kuwadde obusente banange sangane bajajjaffe banafa ababera mu nsike bange eri olyo nalyo na nga bakisaffe tebawaayo musayi gwafete twayo obulamu bwaffe namwe temwali badde mbye muloza nti muli muddembe okiuliza niye kati abantu bonna bali awo oluba bwa sente nga badduka oluba bwa sente nga badduka olyo yakimbuza n'agamba nti gwe onasobola otya obutakugula nze siriwo kukugulwa ndiwo ku baana bange n'abazzukulu baligamba ki tusoma mu Bassekabaka baani nti oyo yalwanirira Obuganda ne bubeerawo singa tebaalwana Obuganda bwali baddewo kati yesawe y'okuzuukuka tulwanirire embeera eriwo ey'obukenuzi obulyake obuli bw'enguzi obutayagaliza ebiri mu ggwanga era nga nze ndi wansi w'ekyo kye mbagamba ekyenkoze kiri wansi wa people power sijja kubakisa ndoza kye wadde oyagala okumanya sebo mukulu Mamuli Katumba oyingidde ebyobufuzi naye omuntu aliyo yandiyagadde okumanya nsonga kye yakuwaliriza kuba abantu bangi buli muntu ali mu Uganda alaba ebigenda mu maaso ne batono nnyo abalina obuvumu okuvaayo ne babyogerako gwe njagala obuliro omulabi waffe ki ekyakusindikiriza okujja ate wenyigire mu byobufuzi otandike n'okuyiiya ennyimba ezo zivumirira ebigenda mu maaso mu ggwanga bwe kiba kisoboka otuweko ne ku sampo z'ennyimba ezo z'ogamba ezivumirira ebigenda mu maaso mu ggwanga bwe naaba nkuwadde ku nnyimba ezo kijja kubeera nga nkubbidde ebigezo ku ssaawa eno kubanga nja kuba nzibye ebigezo byange naye nja nkugambe nja olunaku lwe nnaatuusa lwengera okutuuza conference yange nja kuba nja kutuuza n'ennyimba nteeyoko okiwuliriza n'abayimbi abamumba bagambe yoko abamaze okuba nti batwegattako okiwuliriza kubanga kati buno buyeekera bwa kuyimba obwaffe nti tulina okuyimba oba tutya oba tutya tulina okuyimba okulaba nga tukyusa eggwanga lyaffe ekimpaliriza gwe embeera gy'olimu gy'oyagala sijo wali agadde abantu mu Uganda bali bubi abantu basula njala abantu basiba njala abantu balya kimu abaana babwe tebasoma wadde mumula nti abantu basoma niye abantu kale bamaze okusoma naye emirimu giriridawa nze naweerera abaana nibafuna ne diguli tebayina mirimu kati tongamba mpeerera abaana kwega abantu bazibye matu bazibye ki olina kudala amasomero gennyini nyini g'abantu abo abayina sente ate bennyini era be bagakola ate ne bamala abaana ne baga nti ate babatwala ebweru ku byeyo kubyeyo abaana bafiirayo mubiraba wabula abantu basirise tubeererawo munaabeeraku tubeererawo amazima ga Katonda eggwanga lino ligenda kusaanawo nga mulaba nammwe abakoze ne mugenda ku makya ne mulya mu nsi yammwe olukwe ne mugenda mulya mu nsi yammwe olukwe nga te mubadde bawagizi balowooza nti tuwagira tulabe nga tukyusa obukulembeze buno ate ne musigala nga mulya ssente z'abantu ati oba muli bagamba batya abazzukulu bammwe kubanga lwakayimba Mayinja ke yagamba nti sente y'ekibi gijje mu bannu ati nawuliddeko mukwano gwange yo Mayinja mbu yalidde sente ate nga gwe wagamba nti sente y'ekibi gijje mu olijo gyogerera otya n'ogamba nti Afirika tugitunda katugitunda embibajjo bajjo kakati kitegeeza bw'abanga ddala Mayinja yagenze Afirika wagitunzeeko ekibajjo owuliriza bannange muve mu by'okusaaga nze ntunuulira abantu abali mu bintu bino abayimbi tulekeredde Bob Wine amazima gakatonda tulekedde Bob Wine muyimbi munaffe amanyi obulumi bwaffe tukabye mukya neggulo nga tukaba muziki waffe yafa lwaki yafa nze Mamuli Katumba saali badde bwenti kubanga nyimbidde emyaka ne copyright yalema omuntu ayiye ebintu bye byekitone teri abifaako omusajji yabirwaniridde ye Bob Wine ate abayimbi mudduse mugenze ku ssaawa eno mwegatteeyo kanaffe tusazeewo nze nsazeewo nze pulezidenti waabo bonna abanakkiriza okuyimba ennyimba nga zijjawo obukuusa obuliwo mu gavumenti eno nze pulezidenti waabwe ndayidde bwekuba kuyiya nnyimba ate nze kisinza n'okunyiza kiri kimu ennyimba zange ez'obudoddi bazikozeseza emyaka mu zikampeyini wano mu Uganda naye mazima ga Katonda bwe nalwala okubeera mu mbeera eno teri mukulembeze n'omu yavaayo kujja kuŋŋamba nti owaaye nakozesa oluyimba lw'omukampeyini mukwatayo kino teriyo n'omu
na tuko kuntu alabantu ale banzijanja be India teri yavayo owuliriza ndi muntu wa mugaso kubanga nyimbi de miyaka kati esawe eno nechaye nechaye njagala nchuka chuka we buvumbu libombuziza nti wajje wo buvumu obwo obuvumu mbulina kubanga newe nali munsiko nali mwana muto kojja wange yantu ala munsiko nga ndi mwana muto nembo nabona nabonera bonera buwerere nakati nchabo nabona ate sinzenze ka olabanze nsobola okwogera nini nabalala je bali abantu bafe ruwero buwanga mamuli wano mudaba dabadabazi bantu mukola boti ni abantu bafe ruwero nga tubuka magumba abantu abazika nga buzisi abalate tubazise na yesawe na abantu balabange ebyagwao owuliriza kusawe na abantu ababayi omusayi gwabwe gwafiira bwerere yensonga lwaki nze navuddeyo okuyimba nzinga manyi nti mukuyimba kwenjo okusobola sijja genda mu parliament kuba abantu bagenda ne parliament ne beba kotulo ne basumagira nsobola kutesa nenze sola kuyimba luyimba ne lutatambula Uganda eno yonna tekisoboka era message yange bajja kubanga bajiwulira obuvumu obo wenna bujje ne ngamba nti kakati nange kanyambe ate sina Bob Wine kino kanitegeze bana Uganda temuddamu gamba nti Bob Wine gwe muyamba aha buli muntu yenna alina ekisobola okukyusa government yeno ng'oli wa totunulira Bob Wine gwe wetunulire soka wetunulire nti gwe oli otya famire yeri etia abana bo bali batia gwo olia osula okolachi oina sende mumpale bantu mazima kakato bagobya abantu kumataka nginsera ba bweti omuntu omunago ba bantu mutwalo mulamba kutaka government eraba lwachi government obaddala ngo yamba omuntu wa wansi lwachi togena no sasule takere no gamba abantu abo temuvako dalanga simu kusanga era simwe mweguze taka ebyo byebigambo byange this is a time wake up people Mkuru mamuli katumba. Omulabi wange andi agadde okumanya. Nsonga kye yakwaliriza okwegatta ku people power. Kuba opposition yabaddewo ebbanga mu Uganda. Tulina ebibiina ebiruddewo DP, FDC, waliwo UPC. Ebiina ebibaddewo ebbanga. Ya, nayo eri. Kyamukadawe Jaberi Bidani Sali. Yes. Naye nsonga kye yakwaliriza okwegatta ku mugendo guno gwa people power. Anti ogwo mugendo. Kubanga nzera mbibina byobufuzi mpagira PPP echa bidandi sali echo che kibina kyange kyobufuzi naye ndi waddembo okugenda mu kisinde kino ekiwagira enkyuka kyuka osegede sebo yensonge eyo yoka yes mumuli mukuru mamuli katumba tulabye banje nga baze mu people power bayimbi banje babaddewo ne bajja ne bayambala enkofiira basiba mu bimyufu ne bawaga ne bayimba ennyimba tawulirako wano ku ttaamu egenda ennyimba baziyimbye bakoze buli kimbalaga bawagira people power naye mu kaseera katono nnyo ne bagulibwa eyasembyeyo twalabye wano omukulu Hassan Ndugga eyabadde mu people power ng'ayimba ennyimba eziraga nno Bobi Wine ye mufuza ddako naye essaawa eno yaguliddwa era yakirangiridde nti ewe NRM naye kiriwo essaawa zino eno ye mukulu Ronald Mayinja wadde ebyo tebinnakakasibwa naye byogera wambu naye yalidde ssente era ng'ayinza obba yavudde mu people power kati gwe munnayuganda ali eyo anaaguma ati anaagamba nti mamuli katumba tebagenda mugula kyo kiyinza okugumya munnayuganda ensonga eyo gye njagala omuwe munnayuganda ali eyo nze nkugamba bwenti ngera bwe nkugambi ndi kino ekintu tetuwagira buwagizi wabula tulina okukola sorry tulina ebikolwa bye tulina okulaga nze bwe nvaayo ne njogera ku people power mba nkuzuukusa kyekyo kyagambye nti wake up people nkuzuukusa osobole okuwagira n'enkyukakyuka na buli kimu ekyagundi okuva mu gundi nadda mu ne bamugula oyo yenna gw'oba ogambye oba ani amaka mwe twakuzibwa buli mwaine byakola ki byakuzibwa wanolowooza ani gwe baalisinza okugula ssente nnyingi ennyo okukyuka mu ndabayo gwe baaliguze ne bamuwa ssente nnyingi ennyo n'akyukirawo yali badde ani Bobi Wine yali badde Bobi Wine ndowooza bayinza omuwa obuwumbi n'obuwumbi naye lwaki tannakyuka kubanga ayagala ensi alumirirwa abantu kati nange numirirwa abantu bange numirirwa ensi yange
kakati buli muntu cha jo kulowoza nze rasirowoza anti buli muntu okwambala enkofira ya people power kwe kuwagira people power a obo okwogera nnyo kwe kuwagira people power waliwo na abali ne Bobi Wine kulusegere nayenga banonya kubega Bobi Wine nero akwanti omusajja go babega Bobi Wine musajja wa magezi musajja mufuzi yalonde bwa Katonda obufuzi bulonde bwani Katonda teri amanyi Bobi Wine je yava okutuuka womulaba womutuusiza era kyovola neyeta agala kuswaza mukama Katonda agamba nti kigenderwa kiyamuteekako kyainogenda nakyo nange ngama muli Katumba ekigendererwa kyange kyemmanyi nkimanyi awuliriza nti nina kukola ki kuwagira kusawa eno nkugambye nti ze mpagira enkyuka kyuka eyo nesobola okujjawo okukyusa embeera eriwo ey'obukanuzi obulyake buli bwenguzi buli kimu kyonna ekiri mu ggwanga Uganda okujjako bannayuganda nga temulaba niye bannayuganda bwe muba mulaba musisimuke mugolokoke muve mu kwebaka ebyokubatiisatiisa okutiisatiisa kubaawo mu byobufuzi n'abantu bajja kufa naye abo abalibeera abalamu baligamba nti bano baalwanirira ensi yaabwe y'ensonga lwaki nze ndaba olyanza okwenagamba nti kati oyo agenda kukola ki kaakati agenda kukola ki nkugambye ennyimba zange baze baziyimbisa mu kampeyini ez'obudodi nga bakozesa budodi tuni zange ez'obudodi naye kaakati ate nalese nina oluyimba baayita kasennyanku ojja kuluwulira okiwuliriza oluyimba olwo ojja kuluwulira nina ennyimba ttaano ziri ttaano okugatta ku zabannange bonna kubanga ffe ngenda kulaga saagala baddeyo bagambe nti abo banaakola ki tewali ayinza kuyimba luyimba nga lwa kadongo kamu olusobola okubaamu message etegeeza bannayuganda nti kino kiri bwe kiti era nkubuulira essaawa eno abo abaagenda ku saidi eri abayimba abaliyo abayimba bayinza okuba nga si bayimbi kubanga babayiyiza buyiyiza nkiddamu naye tuyina abayiya b'ennyimba nze nkubuulirako nze mukoddomi wange bamuyita Peter Balijjidde yayimba oluyimba baluyita agawalagana mu nkoola ani ataalumanya terwali lwakadonkamu waali omusajja bamuyitanga Semakula yayimba mu nsiko mulimu nabanteta mu nsiko yange mulimu nabantete naluya maama agawalagana mu nkoola tuli batutudde naluddamu balumanyi abo kaakati mujja kuwulira ennyimba tuzirina naye tetujja kulaga bantu baffe mu kamera kubanga mulirwe edda okubagula buli anaavaayo kati mulinde kampeyini ennyimba tuzisumulule kubanga nammwe muyina abayimbi bammweyo naffe tuyina kati abayimbi baffe ate nze kino kyenkola munnange nno si kyagulanyi yakintumye ne kyagulanyi nyinza okuba simusisinkanangako bukyatandika ebyobufuzi nkikola ku lwange nze njagala kubunyisa njiri yange bannayuganda bagimanyi baleme kulowooza buli munnayuganda ali eyo kapcholwa nebbi moyo amudati amuria amuru buli ali eyo busoga wawonna ate nze nno nafuna omukisa kubanga nina abayimbi era abayimbi bennina abagenda okunegatako nga pulezidenti waabwe tuyimba nnyimba zaawukana mu nnimi bagwere banyoli balamoji basoga bagisu bakenyi baluru baluo bachapadora balango ennyimba zonna tuzirina kubanga obogende chapadora watekwa kubayo muyimbi wayo coordinator munnamba lina abagenda okuyimba ennyimba ezo eziwakanya embeera eriwo nti embeera gye tulimu si ntuufu abayimbi baneno abamu abagenze wa mwai M7 ezimu ku nsonga ze bawa bagamba nti bagamba nti Bobi Wine ayinza obutabayamba buzibu byabwe era ensonga batwale wa mwai M7 kusaka bafune sente bakole vidiyo ennungi bakole ennyimba ennungi n'okuyamba ba upcoming era bo bagamba nti basakira abayimbi bano abato nabo ate bafune sente zinaabayamba okukola ennyimba bwe kye bagamba nti Bobi Wine ayinza obutakibakolera oyogera ki ku nsonga eno sewo
Kakati baba bagendanga bagenze kusaka sente mubakole video bakole nyimbe nnungi bwe mumala muzitundewa fetulwanirira copyright yeyo nti Bobi Wine senga abali mu kintu tafe tugenda mubuuza ekigambo nti why twalwana naye lwaki tosankola yaffe eya copyright muki mu nkola atuswaze tugamenti atuswaze yatuswaze es bogama nti ayinzo baswaza ati abuli muntu babajja mu kintu bamunyoma ngabe na gamenti wayinzo kubere yabagandi oyayogerangani niye kimala kuba kuona mu kimu mutwe era omuntu ali eyo nga alina endowooza egamba nti Bobi Wine tasobola kufuga ggwanga Uganda ali ku bibye oli ku bibyo kubanga abasajja bali muddeyo mu bitabo byonna ebyabasajja abo abali mu gavumenti esaawa eno we baayingirira mu nsiko baali bafaanana batya era baali benkana wa era baayina kaki naye obuvumu bwabwe n'obugumu yesaawa eno lwaki baboggola olina jja nakuba omuntu oluyoba n'agamba munankola ki n'agamba munnamateeka genda owaabe mu ggulu genda okole bw'oti kwegamba agulira ekyo kubanga yakikozesa yafune eddoboozi kakati eddoboozi lyamu abayimbi liri wakyagulanyi teri agenda kubalimbalimba zze mu bukulu ng'abasanze mwakola dda abagambe nti ngenda kubayamba era ndaba abantu wano abagamba tugende simetwe kunganya abayimbi tugende wa yesu bajja bawo obusente naye mujja kudda mukaabe kati ndalabye omuyakaabi yagambye nze bampa miliyoni ya asatu tegamala luli yagamba nga kyekyo bampa asatu tegamala abala bamukudale bamugamba wafuna wali oyagala kufuna kikyotaasiga tewasigayo mbu oyagala ogenda okungulayo ngaokungulayo ki era ojja kukoma ku ekyo kye bakuwadde saawe omale obuuze n'okubuuza ni naswalira ki nga tikina kikikugasa musajja akaaba bamuwante bakuwadde n'ente tolina ttaka kwogenda ziteeka ogenda zirundira mu paaka bantu mwebereremu nammwe kakati ffe ensonga eno tulwana kintu kimu kyokka kyakulaba ntitukyusa tuzukusa bantu batukyusa obukulembeze oba tutya awali Mukama Katonda yagenda okutuyamba amazima ga Katonda etayimu bwetuuka mbabuulira tewali kitasoboka wali Mukama Katonda mu linnya lya Yesu Kristo. Yes, mukulu Katumba gye buvuddeko twalabye muganda omuyimbi muno Ronald Mayinja ng'atongoza ekibiina kye ekya Peace for All, All for Peace. Ekibiina kino kyaleka kigwa mu ttuluba lye erimu nga nawe kyoyagala okutongoza. Ekibiina kya Mayinja kino kyeyatongoza paka kati tikyamuleetedde ebizibu era kye kisinza okuleetera abantu okwogera nti Mayinja yalidde ssente za Museveni nti era ekibiina kino yakitandiseewo kunafuya People Power kujawulamu wadde nga mukulu Mayinja tannavaayo n'alangirira nti ye yalidde era agamba ekibiina kino eno ye yakitaddewo kuyambako People Power naye ekibiina okusinziira nti yakikola teyeebuuziza ku mukulu Robert Kyagulanyi nti mukulu Mayinja yalidde ssente kati gwe bonobeera otandika ekibiina kyo kineeno ekya It's the time people wake up onoogende wa mukulu Kyagulanyi ne mukitongoza babiri nga bwetugee muno kiri wansi we munakitongoza babiri oba nawe ogenda kuvaayo kitongoze wekka bonookikola bwotyo tekikuleetera obuzibu nze tekiyinza kundeetera buzibu kubanga nze ebigendererwa byange byebimu n'ebya Kyagulanyi era ebigendererwa byange birwanirira nkyukakyuka kubanga si kyakyaliwo mirembe gyozza mu Uganda ku mbeera eriwo tewakyali kyozza mu Uganda nti abantu okuyonga ogenze ku makya n'ogamba nti abantu be babaka amataka gaabwe bagabaddiza abantu abazze bafa babakomyewo awogamba nti ozizza emiki emirembe ronza kudaalira muntu yafiirwa bantu be ng'omugamba peace simanyi bikinza omanyi saasi omanyi oluzungu sirutegeera owuliriza naye nze nzuukusaba na Uganda abeebase owuliriza bazuukuke eno yessaawa guno omulembe gwa kuzuukuka kwebereramu kunoonyaki nze ne bwe ntongoze kibiina nga Kyagulanyi taliiwo onalebo Kyagulanyi ekyange kikulaga bulazi nti kigenda mu maaso ku bigendererwa by'oli
ngabu wala bebibina webie gata DP simanyi jema anine bigama ntibikolelewa bikoleo mugendo bigendela mugendo guno kubanga ndaba chagulanyi wabata ambule yo abeda naba DP abeda naba jema abeda naba chi chitageira sengana boya bagoba na agama ndinze ka njimanyinti chinajia kuchigula ene ndo uza jakola chi ajja kujigula era ajja kujiagala otegedde kakati yao okujja konga ndoza ye luna gundi onalebo ya joga mandene sicha agalayo okujonga langide siagalayo bakola bibina byonna byonna nga bijja kumugendo kunega tako na yenze numirirwa abanna Uganda nze siru kuchagula nyinti gwe numirirwa banna Uganda bonna abalumirirwe mbere mbi beba bieka amataka nagambye beba kozechi bonna banna Uganda kwegatta kubanga tugenda kuba kalulu akalutoinza kakubanga tumaze kugamba kusaba bantu bonna mwegatte mukubechi akalulu era chovola bantu President Museveni agenda buli wantu wonna nga atambula huyo yabadde ruwere yoyo nayo nanga atambula eno jenalwanira naye kitutte emyaka 3 okuddayo gye yakola ki emyaka 8 asatu emyaka 3 kati rwaddayo wesawe eno kitegeera nabamu bafadda be yali nabo munsiko tebakyaliwo oyuuliriza kakati vetu gamba nze ngamba sawe eno baliwa abavubuka muzuke abavubuka muzuku ke bwe mutazuku ke kati mulizuku kadi mkulu Katumba watu gambia konti warana murutalo lunoreruwero nali murutalo lweruwero naye notafi wakera gwetofunye mungaba nata balabe wali nabo kati ensonge ne yokuvayo notandike tibi nacho kino it's the time people wake up wachitandise nga kukola kuolera ko elibali abali mbuyinza be warana nabo nga tebakufako oba ekibiina kineno dala wachikoze nga moyo gwa gwanga gwe gukulumiriza kulumirirwa abantu nze ndi muna Uganda ayagala egwanga lyange ayagala banna Uganda era nze kyovola bandi muyimbi nyimbira Uganda yonna nze kino sikuwolera wabula lwa mbeera embi eriwo musanji zino osegedde abantu bali bubi mumuyinza okubanga gwe gyosula tebali bubi naeffe gye tusula ne gye tuyitya abantu bali bubi ate nze ndi muyimbi nkugambye ntambudde Uganda yonna boda ku boda bizinga ku bizinga banna Uganda bali bubi kakati nganza alumirirwa abantu abo n'eggwanga lyange n'ensi yange ndaba nti eggwanga lino we liri terikyali ly'abantu lyafuuka lya muntu oba lyaba lirimu okuboola okitegeera abantu abali obulungi batono manya abali obulungi bo bali bulungi abali obubi ate bangi nnyo omuntu atasobola ayinza okubeerawo n'ebikune bimuluma mu nyumba nga tasobola kugula wadde kadayizoni ake 13 omuntu asobola okubeerawo ng'omwana we tasobola kugula ngatto nga somera mu nigina natuka ne kunigina ne mulemo mwana nasomera mu bigere notuka nogamba kusomero kwalinga ko obuji fwe twasomera ngo obuji bwalinga bwa bwerere kusomero nga tacha asobola kubunywa obuji ekisoko musomesa agenda kusomero nga bambanja sente zenju nga tayina kati omugambo ti asomesa omwana nga no mwana gwagenda kusomesa yasuze enjala omugambo ti asomesa omwana nga naye bwato bwali kalibo mujja ne muganda abasomesa ababbe ebigezo musomesa ababbe ebigezo lwa nsonga ya bwavu abinzo amasomero gabbe lwa nsonga ya bwavu ekita abantu kiri mu gwanga lwa nsonga ya bwavu otsegera ebintu ebyo bimala wotya bula lya mirimu bana Uganda bavudde mu Uganda bagenze okuba ebyeyo kakati nze siri kukuwolera wabula ensi yange n'abaana bange ne bazzukulu bange bali babatya mu nsi eyo erijja y'ensonga enjagazisa okubeera n'emirembe mwe mulaba emirembe weegiri yes weegiri egyo gye mulaba naye abantu bali bubi
omuntu wa wansi ali bubi biyensonge ye ngama nti muzukuke gundi yange gambe ngombo muzukuke wake up people this is a time ochiwuliriza yako nakakwata kubanga saso manyoli zungu ne yako nkalina kubanga namaze kabuliriza nnyo ndi wenjogera kino mbanko la jimbanzu kusabantu ochisegedde bazukuke abali e Bulaya Uganda mwali bale mutunula bantu bali South Africa bali e Denmark Sweden Norway wa mu America batulwanirira bali eri tibye babera ne bawulira ku ngabogera nnyo bagama nti banange mukolebwe muti bali eri munsi naye ate gwali mu Uganda oza tuli bulungi ddala mamulabika muli bulungi bagu nefe tuli bubi fe tusulanjala bwe tuli ekyeggulo ekyemisana tuba tetwalidde abantu bali e Busoga basibirira fene ngajula fene na asala fene na amugabira abaana be ne bamulya bantu bali eyo balimye kasoli waabwe kire egula siringi sibibiri enusu ebi bibiri gavumenti yafayo gavumenti abantu bano tubayambe bantu bali bubi banange tuli bubi nze ndi kulwa gwanga lyange nze fe tuli bubi mwe bali obulungi mwe bale nnyo naye this is a time mukuru Katumba ngenda kusaba erinnya ly'ekibiina lino lituddiremu omulundi gumu nga bwe wankakasiza nti ko akakwata ogenda lituddiramu omulundi gumu omala osibule ku mulabi waffe oweereze n'obubaka bwo obusembayo naddala eri baganda abo ab'omukika kyo eky'abayimbi abavudde mu Kyagulanyi ne badda kusaidi eri ate gye tulwanyisa abantu mwena abandaba ekibiina kye natandiseewo bakiyita this is a time wake up people okiwuliriza muno bwe budde abantu bonna bakole ki bazuukuke mwenna muzuukuke muleme kwebaka guno omulembe gwa kuzuukuka era wosanga muno mugambe nti guno omulembe gwaki gwa kuzuukuka okiwuliriza tudde mu kika kyaffe ekyakyagulanyi owuliriza ffe tuli bayimbi abayimbi ffe tulina okuyimba okukyusa embeera eriwo muleke kugamba kubanga abayimbi batuwuliriramu nnyo eddoboozi lyaffe liva buterevu wa Katonda eri abayimbi naye tuve bwe tunaava munnaffe Kyagulanyi ate tugende twegatte n'abantu olw'okubanga babawadde ssente bannanga abayimbi mwebereremu mudde emabega mwekuba emitima mugambe Kyagulanyi ewaffe Kyagulanyi talina ssente zagenda kuwa era gwe wagamba ndi ngenda wa Kyagulanyi kumpa ssente zo tazirina kubanga tazifunanga era tazirina era bw'onoobanga bino ebintu obizzeemu nti okuwagira oyagala ssente bannayuganda bakyabagula nnyo naye banaabagula banaatuusaawa ne bakugula 5,000 akaluluko noobeera n'akalulu ne kakutwala emyaka 5 ng'obonaabona ku 5,000 bamutwalo bannange wake up people kye kibiina ekipya kati ekiwuliriza kye mbagamba amanya n'eddoboozi omusumba Mamuli Katumba mukama abawe nnyo omukisa mwenna abaagaliza enkyukakyuka mu mbeera ennungi embeera ey'okwebereramu embeera ey'okukkiriza nti akaluluko kalina okuba n'ekitiibwa tuyanza nnyo ssebo omusumba Mamuli Katumba mbadde nsaba omuntu ng'oggyeko gino emyaka 3 gye walokokeramu gy'otugambye bane nsaba omuntu omuwulire Mamuli Katumba yaani yavaawa abakulaba we bakulaba bategeera bakutegeere batya Mamuli Katumba wasoma wasomerawa ebintu bwe bityo kale mbadde nsaba otuwe ku background yosebo Mamuli Katumba musajja munakyaggwe naye nga ndi muzaalwa ye Bulemeezi mu lutalo lw'e Bulemeezi ndowooza ewaffe e Bulemeezi Luweero District eyo gye nakulira era gye nazaalibwa omwami Lameka Sali Banaanisi n'omukyala Topista Lunkuse Mamuli Katumba teyasoma kubanga nze omu ku abo abaakulira mu lutalo lw'e Luweero era nga nze omu ku abo abaali e Luweero be bayita bakadogo abaakulira mu lutalo olwo naye nze lwakuba saasobola kufunamu ni abalala baafunamu nze nevuma bwevumi bajja ne batankula olutale ewaffe ne lututira bakadde baffe mikwano gyaffe baganda baffe ne tusigala nga
twasigala tuli bamulekwa naye nga atabalala bokati bachi basanyufu kubanga nzo lutalo lwansanga nali mu pitu era pitu gye nakomamu ekyokusoma sikiina ako nti nasoma anze saasoma bannafaula baasoma nenze saasoma naye amagezi amazaale gonga ina kale nabeera mu lutalo okumala emyaka egy'etaano ne nvaayo bwe navaayo mu lutalo natuuke bwayise nalinawo maama wange anzaala ne ntandikirawo obulamu bwe mutyo ne ntandika okukanika bwe natandika okukanika ne mbeera mu kukanika ebbanga era awo we nasisinkana muganda wange omugenzi po Job Kafeero mukunja munange netuyegenegatana ntandika okuyimba nayagala okuyimba ne negatako mu bibiina nasooka mu Katemba nga sina bagenda nnyo mu kuyimba ne negata ku kibiina bakitanga Black Pearls. Black Pearls eyo yali ekulirwa omugavendugwa ebiseera bye twasangamu abasajja kuba twali tukyali baana bato mwalimu abasajja nga ba Abbe Mukiibi, Asafu Ssemwogerere, Bakatolubwama, Bamaliam Ndagire n'omukyala gwe bayita Halima Namakula. Kale ebiseera ebyo negata ku basajja abo saali muzannyo ebiseera ebyo wabula nabeerangayo nga ngabandi Biruzi, mu Katimba, mu Kiyembe nga njagala nnyo ebintu by'ekitone kubanga ombuzizza ekitone kyange ky'okuyimba kino kyajja kitya era kyavaawa. Bwe navaawo negata ku biwologoma awo wabanga w'abayimbi ne negata ku kibiina awo baakiyitanga Lukoma Nantawetwa kyali kivudde mu Lukwata Gita Singers. Lukwata Gita Singers yali ekulirwa Moses Katende ng'ekulirwa n'omusajja Livingstone Kasozi. Bwe ntyo ne nvaayo ne negata ku Makula Gita Singers. Makula ng'erimu Piso Job Kafeero. Muganda wange oyo Kafeero nanjagala nnyo olw'okuba nali wankima nankwatako nnyo bwe nti nno bwe ntandika okuyimba kwange mu mwaka gwa 1993 nalizanya Katemba 94 ne ntandika okuyimba 95 96 97 98 ne nfulumya tebu yange yasookera ddala gye bayitanga ebyensega n'endola neekwatayo nnyo awo nno ne batandika okutegeera Mamuli Katumba y'ani ne bategeera ennyimba za Nayigaga ebyendola Gurorya n'ennyimba endala nnyingi nnyo zenzize ennyimba kale okuyimba konkuluddemu ddala ddala era nkumanyi ennyimba ez'akadongo kamu nzimanyi bwe bayita nti bayimbi b'akadongo kamu mumanyi. Mukuru Mamuli Katumba, abantu beebuuza abamu bagamba eddoboozi lyo lineeno lifaanana ery'omukulu omugenzi kati Prince Job Paul Kafeero. Abalabi bandyagadde okumanya eddoboozi lino walikoppa bukoppi ku Mukuru Kafeero ng'omaze omusinkana oba wasangibwa olwedde mufaanagana amaloboozi? Olwedde eddoboozi lyange nnyinza okuba nga nali nakoppa Kafeero kubanga eyali menta wange nayagala nnyo byakola kakati eddoboozi ne lisika nnyo okugenda gy'ali naye nagezaako nnyo era nze mpulira mulange terifaanagana abantu be bakigamba mbu lifaanagana naye nze eryange manyi lyange naye bwe kiba nga kyekyo si kibi kubanga Kafeero yali tayimba bubi otegeera bwe kiri bwe kityo naye nga omanyi omuntu yenna kabube busumba abasumba abasinga ndoza singa obadde obalaba omusumba gy'ayigidde taatawo ow'omwoyo oyo gw'asinga okukoppa nga bonoogende wa bugingo n'omulyanga embulira gy'abulira yeyaserwa dda okiwuliriza kakati omuntu gw'obadde naye omukoppako nnyo bintu bingi kasaba nga byakola birungi teri ayinza kwegomba muntu akola bibi. Mukuru Mamuli Katumba, otubulidde ku lugendo lwo olw'okuyimba okuva mu Lukoma Nantawetwa ogenda mu Makula Gita Singers gye wasanga Mukuru Kafeero. Olugendo olwo luneeno bw'osanga omugenzi Kafeero wasigala naye oba watuukane ng'omwana bw'atuukana akula n'ava ewaka watuukana okula nawe n'otandikawo ekibiina ekikyo? Yes, twayawukana ne ŋŋenda mu byange ne ntandika okukola kubanga nze nakola n'ebibiina bingi bwe mbikubulira tuyinza n'okuzibya obudde
nakola nebibina bwe navane kafero nakola ko nechibina bachitana mulondo jita singazi navamu na mulondo nengenda mu peaking first aka nemva mu first aka nengenda ne tukola chibina bachitanga mukisa jita singazi kyali kikulemberwa mugenzi kiwanuka fina ne mamuli katumba era chibina echo chechimwe kyaleta masasi walukaga ekibiina kya mukisa jita singazi ne kireta ne maka makumbi nga mwe tukolera oluvannyuma nayawukana ne kiwanuka fina ne tukola ekibiina bakiyita Namige Standard Singers era walukaga kyayina kati esaawa eno kyali kyaffe babiri twakitandika naye masasi walukaga kale bibiina binzi byenze nkola bwe nvuddaawo be nayawukana ne walukaga ne nkola ekibiina bakitanga Mirinda Jita Singers menava Mirinda Jita Singers nengenda awo nenkola ekibiina bakiyita The Homies abaana beeka nenkunganya abayimbi yali Silver Kyagulanyi Wile Mukabya Abdumulah Sine Mamuli Katumba nenva mu kibiina ekyo nga twawukanye nenkola ekibiina bakiyita The Homeback kye kibiina kyange nganze era buli wondabanga nina gye ngenza okuyimba kino mba mpumuza kibumuze naye gali amaka gange nkiyita The Homeback. Mukulu Mamuli Katumba, otugambye ebibiina byo bingi by'okoze by'okoleddemu n'ebyotandise naye nandya omulabi wange yandyagadde okumanya ensonga lwaki obadde mu bibiina bino obadde mu bibiina bingi lwaki obadde nga ate obivangamu n'ebibyo byennyini bye weetandikidde ate n'otuuka n'obivaamu okutuusa lwe wakola kinene ate kyoyita The Homeback kati kyolimu essaawa zino eno nsonga ki eyakujja nga mu bibiina bineeno wabangawo obukuubagano oba embeera ebaddewo nze njagala nnyo enkulaakulana bwe ndaba ekintu nga tekikulaakulana nga kinziza mabega nsalawo ekyo ne nkireka neŋŋenda n'ekigenda mu ki mu maaso kibi nnyo okugamba nti gundi buli saawa nga bakumanyidde awo ne bwe bakampuni zikyusa buli saawa okulaba nga ziranga ne zikyusa ba marketing manager ne zituusa ba manager lwaki tezibeera na ba manager oyo gwe yatandika naye kakati nze y'ensonga eyo lwaki mbadde nga nkola ebintu ebyo nga njagala nnyo enkulaakulana olumu nkola ne bannange nga te enkulaakulana tebagirabawo bo baagala kusigala awo ninsalawo ne ŋŋamba kansalewo nkole ki nkole ebintu ebirala y'ensonga eyo gy'ombuuzizzaako Mukulu Mamuli Katumba nga ggwe omuntu omu ku baatandikawo ennyimba eno eyakadongo kamu sinza nagitandika nagisanga busanzi kubanga yatandikibwa basebadduka kale omu ku baasooka abagiruddemu njagala otubuulire mulamwa ki ogwali nga mu nnyimba zino ezakadongo kamu ki kye mwasinzirangako okuyimba ennyimba zammwe era kuba ennaku zino eno kyekyo kiri mu nnyimba zammwe kireetera omuntu okutuuka nga paka kati oluyimba lwe wayimba mu 1994 paka kati omuntu akyasobola olussa mu nnyumba ye n'aluwulira ng'ate ennaku zino ennyimba zetulaba eziriwo ne zebagamba muno zaakadongo kamu omuntu bwaluwulira wiiki awulira nga lumutamye takyayagala luwulira kale ffe mu kujja mu kuyimba kuno twajjanga basomesa kakati bwe twajjanga tuli basomesa twasalawo okuba nga bye twayimbanga wamalanga bisengejja era nga omuntu waba oyiiya oluyimba omala n'omwaka oba emyezi mukaaga ng'okyetegereza oluyimba olwo era waliwo ebigambo bye twayimanga mu nnyimba nga bwe kiba kyesittaza oluyimba oluleka era twabanga n'abawabuzi nti bw'oyiiya oluyimba olutwalewo omuntu gw'oweekakasa n'omugamba nti oluyimba lwange luno lutuufu n'aggamba nti lunobi nze bwe nabanga njiiya ennyimba ezange kafeero nga bwe mmala okuyiya oluyimba ndutwala ne tukwata jita n'aluwuliriza n'aŋŋamba luno oluyimba lukyamu era luleke n'alusazaamu saamukaayanyanga kubanga namanyanga nti ansingako y'ensonga lwaki olaba nti abayimbi b'akadongo kamu tebafunye mu nnyimba zaabwe era tebaafunamu baalinga basomesa nga bwe nkugambye nga bw'osisinkana omusomesa ng'akubye engatta ekiraka n'empale ng'engatta egudde olubege era bwe yasomesa minisita
oba president oba MP asobola okuyita ku musomesa oyo ne motoka ye nga tasobodde kuyimirira kumubuuza naye nga yamusomesa bina byakola ki byalimu kale ffe okuyimba kwaffe si kwe kwakakati nkugambe twetegerezanga ne tumanya oluyimba lwengenda okuyimba luno lukwata ku ki nti ku bulimi ng'omuntu bw'aluwuliriza ajja luwuliriza emyaka n'emyaka tetwayimbanga nyimba za kalango kuyimba bintu kya ssaawa eyo n'okiyimba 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 bwe kivaawo oluyimba ne luvaawo kyovola ennyimba z'abasude kafeero sebadduka John Mabirizi ba John Ntale bonna basise naku bakyaziwuliriza abantu bazinoonya kati ne bazinoonyayo ne baziwuliriza kubanga lulimu amakulu nyala kugereza oluyimba basi duniya lwa amani basudde naye bw'ogenda nga ddala osobola okuba ng'oli musajja n'ojja oluyimba lwa basudde kiki kye yayimbako ebiseera biri ekitaliiwo kati basu kafeero yayimba oluyimba walumba ezaaya ani atalwalangako ani atalwazangako ani atafiirwangako nayimba oluyimba lwange ekiraamo ani mu nsi atalaama ani atazaala ani ayagala mu nsi obutazaala ani ayagala okuzaala amabujje ge gasigale mu nsi nga gabonaabona kwegamba ebyo biraba nti ze nnyimba ze twayimbanga abantu basobola okufunamu ku ssaawa ya leero nga nayo boogambye abayimbi bangi nnyo abayimba niye amazima ga Katonda bw'oba olese bajjaaji batandike okujaajinga nnyimba ezo ziyimbwa mazima n'aluyimba jjukira naga nti ne mu butuufu ekyo kye nayimba tekyali ki tekyaliyo kakati midiya lediyo ne TV nazo zikoze ky'amaanyi nnyo okusiga obuseegu mu baana ba Uganda okiwuliriza kubanga zikuba ennyimba nga liwulira ddala nti lwabuwemu olina aleeta ne pulogulaamu nga yabuwemu n'agiteeka ku TV okiwuliriza n'agiteekawo olina akwata obuwemu bwe n'abuteeka ku social media ne butambula n'atafaayo kugamba abantu baggwaamu ekitiibwa ky'okuba nti azaalibwawa naye nze mmanyi ndoozi ekibireese kugatta mawanga n'oddira omuluulu n'awasa omuganda omuganda n'awasa omukyoli n'awasa omunyankole olina awasa kuga buli omu buli ggwanga lirina kalicya yaalyo ey'ennono nze waliwo ekigambo kye njogera no mu Buganda nga mu ggwanga eddala kikola ki kiwemula kakati y'ensonga eyo naye nze badde nsaba abayimbi abayimba ennyimba bayimbeko ku nnyimba ezisomesa abantu kati nze wano nnina omukwano gwange ndowooza amuyita ayimba ennyimba nga Bob Wine ennyimba ze bamusekera nga bagamba ayimba kadongo kamu naye lwakuba ennyimba ze z'amakulu ne Kamiliyoni ayimba ennyimba ez'amakulu oziwuliriza ddala ddala ennyimba za Kamiliyoni nga zirimu Katupakase Dorotia nga nnyimba nnungi owuliriza nga zizimba olina ky'ofunamu kyo simanyi Jamira analiya ng'olaba luyimba lulimu ki amakulu ogenda mu nnyimba za misaaki mulimu amakulu Ronald Mayinja walukaga ayimba ennyimba ennungi n'ozuyanga nnyimba nnungi zijja kubeerawo emyaka n'emyaka owuliriza ennyimba ze twayimba tezisobola kumenyebwawo abayimbi ne balimba emyaka kikumi tewali asobola kujjawo muziki wa kadongo kamu era kyovola bakati bagenze bamuddamu ate kirungi bamuyimba ate n'abatunda kuba Gravity yatandikira ku luyimba walumbe zaya n'afuuka ow'omutawaana era kati owulira emeseje zinfukidde kapasima ebikibikibiki byonna agenda alabika ava naye eri gye yali agala kudda eno mu kadongo kamu tusitugaana omuntu wajja neyebuza ku mamuli Katumba nti wayi muzeyi nina kuyimba ntya nayiyiza oluyimba lwange nsobola okumuwabula kakati waliwo ennyimba ze bayimba awo ezitakyasobola kukubibwa ku mpewo naawe z'otakyawulira naye nga zaatunda nezimala ekiseera nezimala emyezi ena nezigwako abayimbi sijja kuboogera naye nammwe mubamanyi mpulira nammwe mubeebuuza yeyo ensonga ndoza gy'obadde ogamba mukulu Mamuli Katumba ensangi zino ennyimba za kadongo kamu tezikyawulikika okuva abasajja be twali tumanya abamaanyi ba Prince Joe Paul Kafeero ba Herman Basudde bwe baafa
mwewe bare kao ekintu kineno temukitutte maso bulungi ennyimba za kadonka muzibuze kati omuntu aliyo yandi obuziza bali be bali baba wange ennyimba beba bawaniriranga kugamba omuntu tamanyi kya baroze saa zineno kuba mwe mukyaliwo naye ennyimba tetukyaziwulira oyose n'okireeta ekibuuzo ekyo ennyimba okugamba nti kadonka mutakyaliwo nkugee kadonka ne bananyimbira emyaka 10 tebasobola mujjawo fe tu mwali badde mutuwagala nnyo mmwe abatusisinkanye kubanga fe tukozesezza amaanyi mangi nnyo okusanga nga mukyasangawo kadongo kamu gw'olina emyaka emeka ogenda kuweza emyaka 2 kati emyaka 2 tuyinza kutegeera luyimba lwa kadongo kamu okiwuliriza era ku social media kuno oba ku TV mwe mukolako kakati kadonka muyita bi music ebyo ebya kadongo kamu temumutegeera naye bw'onoweza emyaka 8 ojja genda ononye ennyimba ezo zaki eza kadongo kamu kuba ojja kuba ebirowoozo bikoze eki bikuze kati abakola ku TV radio bali mu sosate eyo y'abavubuka esaawa eno ono muziki bamulabanga ataliiwo naye bonaye bagenda bakula kuba kati kamiyoni akuze bebe kulu akuze bobu waini akuze sema begeri baali bavubuka bato we twatandikira okiwuliriza kakati bategeera kadonka kakati nammwe esaawa eno kujjawo nga muzze buzima bega ne muganda nti naye mu lujja lwe nazaali wataata yawuliriza nkadonka kamunoonye nange ntandika omukuba osobola omwagazisa abantu ate ne tubeera n'abantu mwemwe nyininyini temutwagala temwagala music ono kyovala mumusindiikiriza naye kyemusindiikiriza kinene nnyo kizito okiwuliriza mukisindika ne mmala ne mudda ne mukiyimba olumu ne mukiyimba kubanga nze bwe ntandika okumenyera abantu bangi nnyo abakubye music ono afaanana wakadonkamu nga bamukuba naye nga bakyusaamu bagala okulaga nti si bibi naye music ono tasobola kuggwaawo era waali ne basponsa bwennyininnyini bamulabanga ataliwo kubanga nabo bavubuka owuliriza kakati ffe tukole ki abatalina radio zaffe abatalina kikiba sponsa abatalina bamanagers kubanga bamanagera naye bwajjajja n'omuvubuka omuto gwaleese olina agamba nze musumaali nze musumaali nze nyondo nze musumaali nze nyondo nze musumaali nze nyondo kakati olina agenda n'ekyo nga kyayimbye naye bwe musumaali mu nyondo oyizeemu ki oba noyimba siripa mukigere eri mukigere siripa mukigere eri mukigere n'omalako oluyimba era baga mwana ayimbye ani atamanyi nti bambala siripa ani atamanyi nti ennyondo ekulibwamu musumaali owuliriza tebayimbye ku bintu bizimba omuziki ono gwe tuyimba muzibu w'abasomesa w'abaprofesa olina okuyimba ekintu ngo kyoyimbye kigumu todda mu kigambo oluyimba kati bazisaze kati tuyimba ennyimba za ddakika 4 lwe twayimbanga ennyimba za ddakika 10 omuntu n'asobola okufunamu kati mbu olw'okuba simanyi bikibikibiki naye nze nabigaana nze ennyimba zange era nnemedde ku ddakiika ezo 8 n'ekkumi nduyimba kubanga mmanyi lwaki ebinigeria babiraba nga byessaawa 2 owuliriza kati gwe toyinza kuŋŋamba niŋŋenda kuyimba kintu nkikutulire mu kkubo kubanga njagala gwo omanye kubanga ali ku social media oba ali ku TV ng'ajja kkubako kyayagadde okyegera sebo kati muziki waffe oyo sebo tavangawo waali naye mwe musindiikiriza mwe abavubuka okyegedde mukulu mwe muli Katumba bade nsaba owulira omulabi waffe mwina okunyimba empya mwe nga abayimbi bakadongo kamu nga nze obaba kale katwogere ku gwe ng'omuntu kubanga nze ennyimba zo n'ennyimba ze mmanyi paka kati mmanyi nnyimba nkadde zinandudu emboozi ya kafeero siyina luyimba olupya lwe nnaawulidde naye nga simanyi rediyo ze zigaana ozikuba muzitwala ku TV ne bazigoba lwaki ennyimba zammwe empya tetukyazifuna eno era ozze mu kibuuzo kye wambuuzizza nti lwaki temuzikuba nkugambye social media gundi radio, TV ne radio tezikyagala nnyo kuba nnyimba zino kakati kadonkamu baamu olunaku olu lwa sande era ennyimba ozisanga lwa sande mu TV
ne radio mbolwe sande muwiche namba batuwayo lunakulutia neyo lunakulumu ngate dachika asatu gebawa presenter dachika asatu abayimbi baka donka mdi nzo kubanga tulinga lukumi oyinza kuba mwe nyimba za bantu bameka nga biri no yogera nenge nyimba tuzilina nze kakati nkola program ya kadongo kamu ku TVM bajiita munu TV nkola ko program ya kadongo kamu nenange kenyini olumu nemo kube nyimbe zange kwanga tebe nazi kuba bajagamba ii kati yeye kuba yeye yagaliza yeka newe kango kubye nyimba nya abantu bagala okumanya byafayo byomuyimbi yatandika atya ono byogera ddi ngateda kiko inawo 30 bana nenge nyimba tuzina nzo kuva ku nyimba zomanyi mfulumize nyimba nyingi kati no luyimba lwange bali abamba luita nsibudde nduyita olungu banguba luyimba lunji nyo obo lunonyeza ogenda ku YouTube oyinzo kulufuna nino luyimba baluita ebikoligo bya love ndaga mumbera jendimu ntyo kubale na lwala sukari kwanze sukari ya nima bakazi bange bano ba nabamu ne batwala abana bange ne babagabana okubagaba naye we navu down entula ne ngama nti ngabe ndi omuyimbi nja kuchiyimbako era na chiyimbieko olimba na luise ebikoligo byachi bya love kubanga lulimu ebintu bingi nyo kafero yayina abakazi be yali mulamu bagana muzalira bo yamala okufa ne bagenda ne bazale wala kisegeza tebamwagala gosobola okubeera n'omukazi ngoloza akwagala naye nga takola ki kwagala oyinza n'okubeera n'omwana ng'omanyi wuwo naye nga si wuwo abantu bangi kababe mpi kababa pulezidenti kababa baani nga tebamanyi we bazaalibwa naye nga bebuusabuusa era nga olesa ebyumaano mu Uganda n'ogamba nti ekyuma kikebera omusayi bakiyingira mu buyingizi wate n'ogguka eri ne bagamba nti ono waagundi abantu bonna baabagaba bugabi yembera gye tutambuliramu lwe luyimba na luyise nti ebikoligo bya laavu okiwuliriza nina oluyimba olupya lwe nayiza na luyise omwana w'endabirwamu okiwuliriza sinalukola vidiyo naye luli mu ki mu audio kakati eyo ne tuvaayo omukulu mumuwulidde ebigambo ebibadde bingi ebigambo by'omusumba Mamuli Katumba naye abagambye omulembe guno gwakwebereramu buli omu gyalizuukuka embeera eyo gy'olimu bwe bw'oba owulira nga si gy'olina okubaamu zuukuka obeeko ky'okola abayimbi obubaka bammwe mubufunye mwadduka ewaka babagaye mukomeewo eka sigadde ndi Damba Eric mwebale nnyo.